mikwano gyange abatulaba mwasse mutya, mwebale emirimu. Olwaleero njagala kwogera nnyo ku bantu omuntu nga asusizza emyaka ataano oba asemberedde emyaka ataano. Buli lw'osemberera emyaka ataano njagala omanye nti essaawa eba etuuse ey'okuggalawo, essaawa eba etuuse ey'okuwumbawumba. Ne bwe gubeera mukolo, tugeze twagenze ku mukolo gwa kwanjula, waliwo ebintu ebisooka. Temuyinza kutuuka ku mukolo gwa kwanjula ne bagamba nti kati bannange engeri gye mutuuse kaakati omugole agenda asale keeki. Aa, ebyo ebimu eby'okusala keeki n'ebirala bibeera eyo mu kumaliriza. Ne bagamba nti nno keeki atambuze keeki agitwale gye bazaala omwami oba gye bazaala omukyala, ebyo bibeera mu kumaliriza. Kati naawe alina emyaka egyo, njagala otandika okulowooza ekiseera ekyo. Gavumenti ya Uganda erina ekitongole kiramba kye yateekawo ekya Uganda Retired Benefits oba Directorate, awo kimbuzeemu oba fund, yateekawo ekitongole ekyo nga kiramba nnyo. Ekitongole ekyo nga batunuulira abantu abakaddiye. Abantu bano abakaddiye bategekeddwa batya? Kubanga abantu bangi nnyo kati abakola mu mirimu ng'abantu bamaanyi, bakola mu mabanka, bakola wano mu zi radio, bakola awantu awalala mu TV, ne bako abali mu masomero. Naye ng'ekiseera kiri kituuka, bali mu poliisi, bali mu magye, omuntu oyo n'atuuka okukaddiwa mu butuufu nga talina ky'alina. Edda ennyo nina omusomesa wange Makeera awo ku yunivasite gwe twagenda okuziika nga Katonda amujjuludde. Naye ne bwe twali tugenda, abooluganda ne bagamba nti ebintu bye byabadde nabyo mu nju twandifunye ne loole ne tugenda nabyo lumu, kubanga eri teriiyo muntu alidda kujja eno kulona bintu bye. Kati n'ebintu twabitika ne tugenda nabyo. Naye bwe twagenda, sijja kubabuulira wa gye twagenda, twafuna ekizibu kuba twatuukayo n'ebintu mu butuufu nga tewaliwo na nju mwe bijja. Ono yali eno ng'alina ebintu bingi, ng'alina zi sideboard, alina ebitanda ebinene, alina ebintu nga by'amaanyi. Naye twagenda nabyo ne tutuuka eri gye twagenda omuziika, era kye twakola twawalirizibwa okubiteeka awantu ne tugula ettundubaali ne tubibikkirawo. Kaakati omuntu oyo gwe twaziikaawo kitegeeza nti ebbanga lye yamala ng'ali mu bulamu bwe buno obw'essanyu mu myaka gy'emito, obulamu obwo teyategekera bukadde. Kati olw'okuba teyategekera bukadde, atuuse ekiseera akaddiye oba atuuse ekiseera afudde, mu butuufu talina ngeri ki yonna gy'asobola kubeerawo. Ky'ova olaba nti nno ekitongole ekyo ekyateekebwawo Directorate eyo yateekebwawo wabeerewo entegeka ezisomesa abantu bano. Omuntu ono akaddiye atandika okwetegeka olwaleero, ne bw'aba agenda atereka buteresi ssente, ng'agenda atereka ssente entono mu kabokisi, ssente ezo zituuka n'aba ng'alina ekintu ky'ayinza ziteekamu, ekintu ekyo ne kimuyamba ng'akaddiye. Ne bw'aba talina kintu ky'azitaddemu, ssente ezo zituuka ne zibeera nga zaakimuleetinze we ziri. Ssente ezo n'aba ng'asobola okuzinojjolako mpolampola nga bw'azifuna mu bukadde bwe, n'abaako engeri gye yeeyimirizaawo okugula amakerenda n'okulaba ng'agula emmere. Abantu bangi balowoozezza nti abaana be bagenda okulabirira. Njagala nkubuulire luli kibadde kituufu ng'omuntu bw'ozaala abaana, era abaana abo obasuubira okujja okulabirira. Era waliwo n'engeri enganda olugero olugamba nti olukula luyonka abaana baalwo. Kibadde kituufu, naye olwaleero tekikyakola. Bameka ku mu abandaba ng'omwana wo gw'ayinamu essuubi okuva lwe yagenda toddangamu muwuliza? Ng'omwana wo gw'oyinamu essuubi amala wiiki nnamba tabuuzizza ngeri ki gy'owasuzeemu, ngeri ki gy'oli? Ng'omwana wo gw'oyinamu essuubi yagenda takufaako? Kati ekitegeeza nti enkola eyo tegenda kukola. Njagala tutandika okulowooza ku ngeri ki gye tugenda okuwunzika. Naye nga engeri gye tugenda okuwunzika nga tuva mu nsi tulina kugitandika olwaleero.